Nyongera babuza kono batumira kono bara musaho subira muri bwo mwe bare kubera yo aganganze wa Emmanuel nyina Calvin kayanja gabirijo Calvin kula musiza kale sebo mwe bare kubera yo ni bolonze nyo okay ah njya ku sighting ira yo story toto no ah ogena kunyonera muko kugitsi batisiwa ah okuriwo mm tune dashanga kumizo ko kugusa program eno kati mm ekiriwo waliwo abana yangu bideko kusimu Omwana gwa nkubira simanga manti munne. Mm. Awere dobuche. Obutua. Obutua. Mm. Ah mbakubira bulangu isamu kumpeo. Mm. Bwe ngwisamu reaction ekola chi? Eja. Na ye malo kuisamu. Mm. Abana bano. Mm. Bala zeta te batidde nnyo. Mm. Nti ate olokuba nti batolosi. Mm. Katinga balinga balaganda te zinakoze kya de chibi. Mm. Ekyo kuisamu mulanga gwawe. Mpeo. Ngachida ganti ate company zizikina banonya kwa intimidation ne bange yaze obonfuna ne bangu bado bana chizu ndi bali batolosi na yete lya tolokanga ya gade sometimes stuff okutoka kubaka insonga nyinji echo kacha byona okutisi batisi bakuno na ma company zigana gatabalira bulambwa abana baffe lwacho omuntu company yandi bedela gajalira property yayo ne batoko kujiwo otwa na tayambi kwa Na yu unyanya makampani, kozi gwechoga manti abana bano wano ba intimidating wa. Mm. Bati isibwa, ati isibwa, ni wakangi, wakangi wa. Hey. Ni bata andika nuwa kweju, saluachi batu wade information. Oh, wana yati information ya jimpa denga langai. They need her assistance. Mm. Mara kujuku kubaku chitimba, na kuna bidama simu. Mm. Okupanya na kuna bidama simu, nzeke jume iso. Mm. Nani sivize message, zita kwa sakumi na meka. Ata. Ni direct call za zive Saudi Arabia. Mm. Gabanga mambu, sima nyangalu wachita de information ye. Mm. Wachi baka kakanga, abana bafe kutuka kwa yembera. Mm. Wana, abantu wabu nzija ni mba gamba. Mm. Ngeira botero kubagama, divana abantu ze business za. E, chonchiba gamba. Nenu wachi olaga jalilo ulamu wumu, tugu watu wale, weru. Na atuka kutandika gena mu media atoro notandika kuvayo ni papa noro notandika kupapa ochulira bulungi bosa atuka to ko omuntu omwana obutwa vane kwecho video zimeka wano mwana na kuereza video nga bamukubye enkera ne bamuzza mu video endala nga gamba anti nzebyo be baweereza si bitufu nze ndi bulungi o in fact omwala mm. yakabye oyo kati cho choko asanguza manya kanjideke kan Katugende, yaba ni Caroline. Akile mingine ni mune, okumu yamba. But finally, betuma oteka yo story negina mpublic. The same girl, yatamukide mune na amu gama nzizi jiochi. Story. Obo mfuna. Kachitake za atide, yabi na akulachi. Ata na ichi lalabana bano bisele bisinga bachisusanyo. Nabo. Bateka musupu mungyo rusi nga alimbie. Chovola bandibabera batia. Bisele bisinga akulimbe chintu. No yakana cho. Bomaro kwaka na choro ne chikwata kwabo baba ayogeddeko. Yes. Olo ne bavayo ne bamugana eddale kintu kino kiri bwechi ti olwaba ino kukola ki? Mm. Okuddira. Ne nchisanze nnyo ndi amakampani gakanga kanga abana nokubajja kama simu. Kimanyi bulungi nti nejo najo mizeja. Echo nacho bachinga mbe na. Okubajja kama simu okubakuba nokubagalira ku office. Era chovala nti njabika nazo. Okitegeera bulungi. Wano mwana yazalire Saudi boyamala okumpereza video. Ne ntukako. Ba mujja kesimu. Eroro rutalo wiche jia, ngenda kuwabika ne company ya Shifuti. Lugenda kudamu. Lugenda kudamu. Mm. Kubango mwana malatio kumpeleza information. Nemalo kubo gira kune mula gira ba mojeke simu. Luwachi bandiko zeche. Luwachi company zizenyi gamotoro gwenye zori haba na Uganda bebatu wali mweru. Simanyi. Ochitegera. Motuburi le, mwagala mirambo. Atemu mwagala kuina chekuinza kola. Atete kuina chekuinza kola, kutasobola kweyo gerira. Omuntu lwaki bwawedde bozi lyo muntu azalide bwewe afunide bizibu ebwewe banga ligena mu myaka ebere ayogeddeko olwo ne mutandika okulaba nti kizibu nnyo kitegeera nze ndowooza ng'abantu abategeera bandikwataganye bukwataganye na baani abaleese ensonga dani okwintimidating omuntu n'okutandika okutulugunya victim okitegeera njagala nnyo abantu bano babeere nnyo mu bigere by'abantu bwe batwala ebweru kyekijja okubeera ekyamakulu Kena kumacha na we kuba mwaka fana njiga kwe kadama kwa otu wala. Kwa sindi sebuero neba kuwa komisyoni wo. Ochitege la burunji. Nga gwari mu, gwari mu. Kwe bajieke simu. Gwari akoze decision hizo nanti. Oyandopi wakalufini kayanja. Kati momoje kwa chino momokube kwe muti. Ebi mbio nabi yeteke ko. Madamu director wa mister. Wa company. Chona chori wa manager. Wa HR. Mobiti wa vyo. Yes. Njaga la vyo nabi yeteke mu. Nga gwari itamu wa mwana u. Wa mutabani u. Wa mwana u. Ensi wegendo kutirira. Mureke kutunda butunzi bana babe ni gaba tunda buloka.
n'otandika n'okukola ebya decision ebyekitujjuwe byekijeera okitegeera abaana bakkiriza babawadde business abantu wano tebatwala matooke bweru tebatwala bulooka bweru bwebuba toyagala kukugambako ku muntu gw'otwadde business giveemu bano bannayuganda bwebuba toyagala kerere waffe kugambako nti omuntu gw'otwala ebweru oganye okumuyamba yeetaaga buyambibwe business jenenye otwale matoke go gotwale nsoro zebweru otwale matafali go olabo batu nakulumba yo bantu abaina omusaala iyi ne mutwala abantu ba bantu obulango mubukuba ku TV ne mwerunji ya mutia ne bakugame ndio mutu go watwala ino obuzibwebwe oliokola be bulankanya bwe bayomba bwe bali soalo ganti bakoze sente mukutunda bana Uganda bageze mbuto bikazi byenye rusiza bo kigabo gami ndio mwana abona abone ebweru chikudola ofuka mubi oyo muntu Chitwale nti gwali mu position y'omuntu oyo. Ekisooka kampani zizino nga baziwa license njagala bayongereko ne certificate y'omuntu ono ali mwako obuntu. Babatwale nabo babeeko courses ze basomako. Daniel kuwa obuwe makampani license okutwala bannyinaffe ebweru nga oli bwanamuga nti omuwalabu ankozesa ajja kuddaawo aba akuggyeko ki. Bantu bana batwala abantu ebweru basooke babakebera emitwe kye kisookera ddala. Mulimu ne b'endowooza ennyo nti emitwe gyabwe tegikola. Muri muba directa bemanyi ng'emitwe gyabwe tegikola o arizoninga bya kiralu omugambo mwana gwe watwala ebweru abona abona yeetaaga gwe kola communication na office eri n'addamu alogantire n'addamu ng'atanina kisa naye ng'olaba mu gukazi kati nyakyembuuza kampani z'abarabu zino zisinga kyezaawano olw'ensonga when I was talking to one of the companies of recent bandaze nti sebo omwana bamugamba mu kampani ezi z'ebweru eno kampani yaveresha ne mukono kitegeza oya abebere basigaza control amateeka gafuga kampani zeyago twala obuddo gatunulemu oli bwakugamba nga ndi sina ako mukono abalimba amateeka wegali omwana omuvunanyizibwako emyaka emeka ebiri gwotutte ebweru ate amala kuddawo ne bwe gibanga gisuseemu naye ate era etteeka lisigalayo nti gwe yamutwala ebweru balaga nti bono batwala company brokering company ndali ye taking over ani akolagana ne kampani eri era ani yajiwa omuntu ono kati embuuza agreement chose maize baba nazo ze zibagatta gorwacho kivamo gamati ka family jije wetaji wa mwana fo mwana tuamuwagwe otugamba oti anti company eri ino kusoloka katika mbuze muko lwache company zino je sinzire eri na bidemo kwa kulizo bugamati bwe bakukwana ne bakukwe company eri bwe kugabayo ne wa boss ebe kutunze erambu botamara contract bosa owning rights zizo zona zona lwacha mateka manafu nyo nti omuntu akuguze andi ebyo byetwagale ebyo byetwagale nnyo bali zolovinge international employment contract sizino okitegeera obuyinza buli nnyo mikono gya abawarabu dani abantu baffe batwalo kukola bosa obuyinza buli nnyo mikono gya abawarabu dani government ya Uganda tuli ku level yokuba nti omuntu agula muntu munene obuddu bwenyinyini yes boss nakugamba ndi nakugula omwana natuko kubeera mu bugubi nga ne employment contract ye tayina we mutaasiza omuwarabu tasobya muna Uganda yasobya omuwarabu tasazaamu contract gwasazaamu contract bino bye baasayininga mu ndagaano bikola ddi ekyo kyenneebuuza okitegeera abakulu aba embassy n'abakulu abasayininga contract zino aba ministry of labor temulaba nti ke kasero kuli zolovinga contract zino kuba tezirina makulu balinga batugamba nti balaba araba balina omusaayi gwa bulaaka okitegeera wano ebiri mu byonna mu bipapula okuva ku nnamba emu paka nnamba abiri tebirina makulu teriiyo gye byali bikoze okitegeera abaana baffe bafunidde ebizibwebwerwe biriko n'obujulizi tewali yali ayiririddwa batikka kuzza wano abaana baffe kontrakiti zaabwe abawarabu babaleetedde okuzisazaamu naye n'olaba ng'omunayuganda tebalina kye batunuulidde kyonna okuleka okwegulira tiketi okudda eno naye ng'ate omunayuganda ye bw'alemererwa okukola asasula omuwarabu emyezi emeka naye ng'omuwarabu gwe bakuterendi edi ande di ng'akozesa omwana waffe amukaba ssanya tasasula mwana myezi esatu okitegeera so abakulu beetaaga okuddamu okulivayizinga ebintu bino kuba ebizibu babitegedde okitegeera ebituli babirabye neki kye beetaaga okuteekamu naye weewuunyo babaagala ky'okusituka okutugamba abakulu bannaabwe nti abange kano ke kaseera bino na bino bikyusibwe olwaleero we muwasayiningira kontrakiti zino nga muli green temumanyi kiri buwalabu kati mukitegedde abaana bakola misana na kiro
kekasera mu government yo why bawarabu fengaba kulu bwetwa signing international contract sizino employment contract sizino akasente ketwate kamu katono kuba bakitegede ndi abana bafe bakola nyo ne aba signing contract sizino abakulu bali green about the business chechisoka ne batusunda tetumanenya kuteka mu nusuruenda na ye banga business liye badeo katibachi manji burunji abana bala ajana bakola nyo mwana vebu wala bunada wano na hata damukola mulimugo na future yenefa ni inga abada kolela mitu walo chenda uruwale ilo kwekuba anti okugende ebu wala bu kusada haka muoyo ngamele nsanafu abana bagendele kasene ngoli yesa dasobula mwe ni agenda afune kasenta akategere kekanga ni wana bako ze mwaka gumumu gongo ni gubu atuka alidawa ni kamuweza ula mbona hii chiba kasacho kusindi kabaganda bafe bweru nga bagenda bugenze kubusente butonoro kuba mutwala banji mwene bufuna nga bote bafuna munga atabe bakole emirimu gino ositegera toyinza kutwala mwana wa munage ndekola nusuruenda njagala nnyo ba direct abo nabo naba makampani naba kulu bonna bali ku nsonga za international employment contract sizino by that agreement abaziteka ke mikono agenda akoleko mu chiyumba cho muwalabu ngakolera ruenda yewe nga alanga chinane mitwalo iyo ibakuzuku sekijiri chinano tijibanga kona chenda kubanga ruenda rwa Saudi Arabia walolu chusiza kwa nezibe mitwalo chenda ziba chinana mweta usitegera newe unyanyo ndi abakulu boy baba bagala ba, kubongeze sente babongeza musindikira ka bane bwe nenga banyina fete babongeza okugenda ebwe olwalero image bwe kibantu kumiransa nafu buli agenda yabana bagenda yote badda wano tebadda mukuzala bwe bagenda yone badda wano badde mitwe jo najiri bwe jiti badde obulamu bwabwe ne butabako ebo mu ositegera bulungi twagala omwana miremu oyongensa nafu agende ebwe ninga akasene ne bwana abakoze ye miezi ebiri kategerekeka icho tuchifunya bulungi nyo aye songa tusira mustegede bane tunyo tubiyogerako lwansonga tuli banda Uganda tuli bantu tuine misaidi ya jimu atensi banji bagamba nti bana abana abali ku ground ye business ona kudulikira ku machaba linga demse nabana bimtola bweru mugenda kugwa soka ti abana mbalola linga glass is not a business is a mwe Watch to get the bada bada unipa ponya ponya. Tuine misai mimiufu, tulia kumere yemu, tuine obla mfuna kwe bumu. So bada bada unipa respecti, kubango libali vao, temuli damufu na senti, mubede bulundi mwela.